Alhamdulillah. Alhamdulillah da'i ila salihatil a'mal. Yassara liman zakka nafsahu zaka'al khisal. Ahmaduhu tabarakan wa ta'ala ala in'ami wa nawafil. Wa ashkuruhu ala al-karami wal-judi wal-ifdal. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الولي المتعال وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق في الفعل والمقال صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والآل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء والمآل عباد الله أوصي نفسي وإياكم بالتقوى الله فإنك أول ما أوصى به المسلم المسلم واعلموا أن خير زاد التقوى قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا قال محمد صلى الله عليه وآله وسلم من أول الخطبة بالمدينة لتموتن كما تنامون ولتبعثن من قبوركم كما تستيقظون ولتحاسبن أعمالكم بإحسان إحسانا وبالشر شرا amatendo gonna majivuga Allah tabaraka wa taala oyo Allah jalla wa ala nanyini buyinza nanyini manyi Allah achatu wadde obudde Allah achatu wadde akasero kubanga tuli balamu ntera nyo kubaga amanti Allah kusasira nobera mu bantu abawungeza nobera mu bantu abakesa wallahi echo chengera tusaba Allah jalla maula wa ala aberenga ateka mu aba baddu bagenda okubanga asasira Ateke mwaba baddu Allah bagenda okuwa ulamu Ateke mwaba baddu Allah bagenda okuwa kweteka teka Tusobola okumusanga Allah wa huwa radhi anna nga Allah tabarak wa taala atusimye Kutiro mtima gwange n'emitima jamwe Okubanga mtia Allah tabarak wa taala Fa innaka awwalu ma awsa bihi almuslimu almuslimi Che chigambo musilamu che yandira midde musilamu munenga musanze Wenawo sangira musilamu munno Mugambe nti otia Allah tabarak wa taala ero ino kumutia Abasilamu abatudde wano nakolwa lero Fattakullah Muberenga mti Allah tabarak wa taala Wasari'u ila maghfirati min rabbikum Bananga muberenga muddu kirira Era muddu kera mwangu irize Okubanga mwetondira Allah tabarak wa taala abasonyiwe Wajannati arduha ka ardu samai wal ardu Irambelenga mkulire jana Kuanga Allah tabarak wa taala jana ya jiwundi rafe Uiddati lilmuttaqin Allah jana ya jiwundi na wakiri za boka Watadhakaru Iramba kubiriza mujukire Anna wadduwa Allah tabarak wa taala Anna hathihi dunia Mbasaba mujukire nti mazimenseno Wadduwa Allah Allati antum fiha Jemulimu Hiya darul abur Wallahi dala Oba nyumba ya kukola والاختبار او الخبار نو كويتي كاتيكا وان الاخره نياتي مزمين كوميرونغا الله مزوكو تجاو بدو الله تبارك وتعالى هي دار الجزاء يا نيومبا يوكساسوروا والقرار الى بدو الله فاحسن العمل Mrongo semiri mujamwe Watazawadu mina salihatin Mwerenga mwesibidida Okole mimi mwemirunji Baduba Allah watajannibul manahi Walmunkaratin Mwerenga mwe waladarebio Allah biyabagana Nebio Allah biyaziza Baduba Allah Tabarak wa taala Wagtani musuhata walfaraga Mwerenga mkoze sakadenga mchari balamu Nakaseraka mwenga mwine mirembe Fa innaha ni'matun Kubanga wallahi Okubanga Allah kuwada kasera Atengo olimulamu Echo chengera Yagbun fiha kathiru mina nas Abantu wa singogu njibachira gajarira Kama kala sallallahu alayhi wa sallama Ngumbaka muhammadin
sallallahu alayhi wa sallam bi yagamba yagamba tini matani ebyengera bibiri maghbunun fihi ma kathiran minan nas abantu banji babira gajjalira naganti as-sihhatu wal faragha okubanti allah kuwaddo obulamu atengo inane dembe badduba allah tabarak wa taala ebyengera bibiri tubira gajjalira as-sihhatu wal faragha okubanti allah kuwaddo obulamu oli bantu abassa oli bantu abategera waliwo allah bajjuludde olunaku walero kusawa mwezi ti nga wallahi echengera bachegombe cho kubera abalamu umsajja chava ya gamanti singa lausu ila ahlu kubur singo kwata abantu bonabe bazika muntana no baganti banange mujje lausu ila ahlu kubur bonabali muntana no baganti banaye mujje no balagama wanikagenseno no balagazikalina no balagama mtu kagebei wallahi la saalu bandi sabi allah tabarak wa taala mabaweyo kokadde walau saa ni wabanga Allah wadde yesawe mu gwe Allah kuwadde sawa abiri munya Allah tabarak wa taala kuwadde obulamu toyina wakuruma muganda wange keka sero kole awamu nechonga Allah centers kuwadde kekasera oberenga muganda wange werwanako mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yagantu kuluna kulwe kiyama Allah tabarak wa taala agenda kutuimiriza yagantu la yakumunna ahdukum Allah agenda kutuimiriza nze nawe naganti la isabat bainahu wa bainahu tarujumanin yartajimu lahu ngati wali mvunuzi na ogasimba ganene Allah tabarak wa taala Allah aliwano aliwano akubuze alam uti kamalan wange gwe budala imiride maso gange wange gwe Muhammad maditeka wairi nyalio saa kuwa sente fala ya kulun nabala ugena ganti Allah zo sente wazimpa uganti alam urusila ilaika rasulan saa kutumira umubaka saa kutumiranga wa salam tv saa kutumiranga wa ganda wange wa sheka wa salam nebajane wa kugamba umuga sobo kutola kuchorina otuweyo mkubali ya Allah fala ya kulun nabala ugena ganti Allah chitufu chirinti wallahi majanga subhanallah Mwuri maro kutegeranti Allah tabarak wa taala umazo kutegeranti wallahi gakukalide kumimwa Allah agenda kulagomu lilo masogo akulagomu lilo kusaidia ya kono akulagomu lilo kusaidia ya dio akugame ntikatia uolaga aliyawuma yorwale luto inasonga yonaji ugenda kwe kwa saa umbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mweyamaliza hadithi ya gamba faliyatakiana ahdukum umungu mweyandi tidomu lilo wala ubishaki tamrin nebwawanga sada senten na ajiwayo mkuwalia Allah necho chiraga orunafu wa sadaka yo gwa hizo jira vangentono omulimu guwako lagwa nagwana o hizo gula vangwa mutono nenga masoga Allah tabarak wa taala wallahi mulimu munene nyo baduba Allah tabarak wa taala baduba tudewanu فإذا كنت صحيحا ابانغالي ومالانغو لمولامو والله انغو لمعافن انغو لمولامو توينا وكرما شوفولا ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يغانت من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده فكأنما خيزت له الدنيا وأسرها يغانت ومكم سنغ الله مساسرا ناكي لكم اچانغو ومبيرغو ومتبغو ومبيرغو ومرونجي ومولامو يغانت ويابيرانغ الله وودين سيونا Allah inabijirimu na wetu sio kugamba fa idha kunta sahihan muafa bwukeranga kumacha ngoli mulamu ngabwokese zoru na kwalwalero fa badirul mustajilan ila kulli amalin salih yansauka fi dinika fubanyo kulabanga okolayo omulimu ogendo kugasa mu dini yo wa akhiratika ato omulimu ogendo kugasa ku nkomerero yo fa innaka la tadri wanga mganda wanga antunulida wallahi tomanyi mata tatakayadu l-amrad di urwade wabuna kuzingako au tastawili alaika l-asghal uradiru wanotandi kwa kutawana nga wallahi no mtuwala tochasobola kuguteka yo nga tochasobola kusala nga bamazo kwa lirida nga tochasobola Allah alesa accident yori wali mudire miezi munana Allah tabara kwa tala kasera jekari wallahi akasera kubaka kulirida ibadallah abaduba Allah batudde wana abampuliriza inna sha'ni al'amali salih wallahi embera eyemirimu emirungi sha'nun azim banango omuntu okuwangalira mukole ebirungi mbera nungi nyate mbera nene lidhalika hina yanzilu al'ajali bil abdi wallahi ruachi mbagamba bino kubanga kasera ajali yokufabwe tuka omudula yatamanna illa udwatun banange omuddu oyo teyegomba okujja ko yegomba ekintu echi kudizibwayo wallahi asobola okubanga atereza naye ate bamugamba nti nedda akaseera tewakyali
baduba Allah batudde wanuru walero Allah tabarak wa ta'ala abantu abo yabanyumyako mu Qur'an era omuddu ekika ekyabeera mu mbeera y'abantu Allah beyanyumya naga nti hatta idha jaa ahadahumul maut abantu balinda okufa kubatuukeko qala rabbi rji'un batandika okulajana bagambe nti Allah wandituzizeeyo laalli a'malu salihan fima taraktu kalla obaolyawo Allah tunalongoosa la ilaha illallah la ilaha illallah badduba Allah tabarak wa ta'ala bwotunulira ebigambo ebyo ma tamannau lahwan wala lahiban omuddu ayogera ebigambo ebyo teyegomba kuddayo kuzanya teyegomba kuddayo kukiringa na big boys teyegomba kuddayo kuyisa bivuru teyegomba kuddayo kufurumyayo luyimba lupya teyegomba kuddayo abere mu waserebu teyegomba kuddayo adde mwakule obabbe obali azamanye obali imbe. Lakin wallahi teyagomba kuddayo kusubula teyagomba kuddayo kuzaya bana wallahi ma tamannu illa amalan salih bwawe gendereza ayeyo omuddu yegomba kudda akoleye emirimu emirungi katasbih ngokwogera ku Allah katahlil ngokwogera ku kigambo la ilaha illallah asadaka omuddu yegomba aberenga asadaka nabagamba nti baduba Allah emirimu gyetukola ku duniya kuno mingi naye omuntu mukaseera kokufa agamba ya rab laula akharutani ila ajarin qarib ay Allah nzizaha yoko akaseera katono nnyo fa asaddaqa wa akum minas salihin tandiko kulongosa Allah tandike nokusala nawo neunye subhanallah ni Allah tabarak wa taala akunda munakugamba nti la yuakhiru Allah nafsan idha jaa ajaluha Allah talindiriza moyo gonna ajali yago bwebange mazo kutuka omuddu mukaseera kwa kufa yegomba kudda ayogereko ku Allah asaleke ekiro wallahi baduba Allah bali wanu nahnu liyawm fi zamanin fursa isawa zino tuina kadaka kwatako munsawu isawa zino tuina kadaka sala isawa zino tuina kadde wallahi akatola subhanallah naye abaduba Allah besulide gwanagamba awamunecho wallahi nahnu fi zamanil fursatu wal mahla tuli mukadda katerevu Allah tuwadde budde Allah tuwadde time okubanga twetereza lihadha al amalu salih alladhi yatamanna an yaudu ilayhi man mata okubanga tukole birunji oli gwenkugambye yafedda byeyegombo kola sallallahu alayhi wasallama yaino bugamba byabulira omusajja omu namwe bugamba byenjagala muulirize yaya mugamba ebigambo bino ndageza ko kumuteka teka atena wengamba bigamba yaganti iktadimu khamsan qabla alkhamsi beherango fayo nyo ku bintu bitano nge bintu bitano tebinna kutukako na wali wano biulirize iktanimu alkhamsi qabla khams fayo nyo ku bintu bitano nge bitano tebinna kutukako ekisoka shababuka qabla haramik obuvubuka bwonga tonna kadiwa Gwabango chaina manya agasala ngoli muvubuka sala. Gwabango chaina manya agatola ngoli muvubuka ngo chasobola okupatikana patikana. Time ejja kutuuka nga shekhe bye wako. Esawa zino muzee ino muita no mgati kola bye wakola ke myaka 5 emabega. Owe myaka 9 tachasobola. Esawa zino muzee yasala nga tawu yanajimala ko tachasobola. Asala ko biri nadde uwe. Igtanimu alkhamsa qabla alkhams mubango chali muvubuka ibada zonna zikole ya mugamba shababika qabla hamika ovubuka abo natonna kadiwa na mugamba chokubiri sihatuka qabla saqamik obulamu bwonga tonna lwala fayo nyokubula mu bwomuganda wanganda banga tonna lwala time ejjatuka nga bakwaliriddawo Allah yakutaddeke ekigezo kya bulwadde nga tokyasobola kusituka bangi betulabye wallahi obulwadde bubalumye bangi betulabye ne baganti mwalambuddeko kuseka gundi ne bano nabakulambula batuuka ne bakoowa aji tumulambudde naye tafa wallahi batandika kusabira dduwa za kufa sihatuka qabla saqamika
bakulambula emyezi egisooka ne bajja ne bajja n'oga nti nga njagaddwa abantu naye Allah akugezesa olwala emyaka mukaaga sika basijja kusigala nga baana bona bazzukulu be bakulambula sihatuka kabula sakamika bwobanga Allah akyakuwadde obulamu kola ibada bwobanga Allah akyakuwadde time kola ibada akaseera gye kali Allah nga akutaddemu ekintu eki oli wali ku ttaka oli ku ttaka sheikh bakulowolereza bulowolereza ekyokusatu yamugamba nti waghinauka kabula faqrika faayo nnyo muganda wange andaba ku bugagga bwo nga Allah tannakwavuwaza Allah bwakuwanga sente faayo nnyo obugagga obwo obukozesa ekituufu abantu kyovola mu mbaka Muhammad yagamba nti musaasire nnyo abantu ba miteeko ng'esatu naye ŋŋenda kubagambako omuntu omu yaga nti ye muntu Allah gwawadde sente n'amala n'azimujjako amera entondo that is number one buli waayita alabanga mmwe abamugeya omuntu Allah gwawadde sente n'amala n'azimujjako abali wano nga Allah yali abawadde ku sente mukiraba omuntu Allah gwawadde sente n'azimujjako abantu baayitamu atambula yeekweka that is automatic kuba luli yalinga muziserena kati ate ajulidde Allah amutadde wansi wambuleera waaliira kitegeeza alina okwekweka faayo nnyo nga Allah akuwadde sente omuntu Allah gwawadde sente n'amala n'azimujjako mu muzikiti yakasukanga etaano ayinza n'okuva ku swala kyova olaba abeera bize ng'anoonyazzeemu atya okufuna ssente era basobola nnyo okumubba basobola nnyo okumulimba yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omuntu oyo mumusaasire n'abagamba omulala yagamba nti ekirala kye mba mwegendereza faragika kabula shughulik emirembe gyo nga tonnatandika kutawaana byonna by'olina okumala fuba nnyo obimale ng'olina emirembe nga tojja kusobola kubikolera mu dduka dduka akaseera gye kali akaseera gye kali nga wallahi omuliro gwe gutugoba tugenda mu bbaliro awo nga tewali kukola akaseera gye kali nga Allah atumye malayika ekunonye tegenda kukonkona luggi nga bwe yakonkona ku luggi lwa nnabbi tegenda kubulwa weeyita oyina eddembe oyina akaddo oyina time please ya Allah sinza Allah na mugamba nti hayatuka kabla mautika ekisemberayo ddala faayo nnyo ofaayo nnyo ku bulamu bwo nga Allah tannakujjulula Allah nga tannakujjulula faayo nnyo bangi bajjudde mu kabuli wallahi yatamannaun begomba antaudu lahum lhaya Allah rabbiza obulamu wallahi liyusabbihuhu walau tasbihatan wahida boogereku Allah ne baba mwogeddeko omulundi gumu bali mu kabuli awo bangi beegomba mu kaseera k'okufa qala rabbi rujiun Allah nzizaayokko laalli amala saalihan fima taraktu nkoleko ku mirimu nange naawo ntye mu kaseera k'okufa kyova olaba baddu ba Allah mbakubiriza nga mmaliza khutuba yange esooka Abdullah ibn Umar bwe yali abuulira ebigambo yagamba kun fi dunya ka annaka gharib nga nammwe mbibagamba mubeere ku nsi kuno nga mulinga abagenyi au abir sabil beera ku nsi kuno ng'olinga omutambuze faidha asbahta Allah bw'akusaasira n'okeesa fala tantadhuru lmasaa tobeera garantedi nti onoowungeza ate wa idha msata Allah wakusasira n'owungeza fala tantadhuru sabah wallahi tolimba nga abantu nti oli mu bantu abagenda okukeesa era bwe yali amaliriza yagamba wakhudh min sihatika limaradik faayo nnyo nga Allah akyakuwadde obulamu okolerere obulwadde faayo nnyo nga Allah akyakuwadde obulamu okolerere obulwadde wa min hayatika limautika n'obulamu nga Allah akyakuwadde obulamu okolerere akaseerako akasembayo muganda wange ogenda kubanga weesiima wallahi njagala kubagamba baddu ba Allah man alima anna dduniya singa bukeera ku makya n'otegeera nti anna dduniya mazraatu l akhira ti mazima ensi eno
Enseno mazraatul akhira. Wallahi nnimiro yankomerero mwetulimire ebibala ebigenda okutuyamba enkeera. Wa anna alhayata qasira. Wallahi obulamu bumpi. Kyovola bw'oli avuma munne n'amugamba nti oli mumpi nnyo ng'obulamu bw'ensi eno. Obulamu bw'ensi eno bumpi. Wallahi. Era singa omuntu ategeera nti obulamu bw'ensi eno bumpi. Wajaba alayhi igtinamiha bil imani wal amali salih. Yefeko akoleremu emirimu emirungi kabla wafatil nga Allah tannamujjulula. Allah yali anyumye mu Qur'ani yagamba ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza la tulhikum amwalukum sente tezigeza nezimala bankanya wa auladukum n'obungi bw'abaana be muzadde andhikirillah nebibajja kwogera ku Allah bakuteenereza Allah naga nti waman yafalu dhalika omuntu akola ekyo sente nezimumalamu nagaana okuwaayo nagaana okukola Allah byayagala nagaana okusaddaaka yaga nti faulaika humul khasirun oyo abakoze total loss baduba Allah tabaraka wa taala nga maliriza khutuba yange soka wale sahaba aitwa Abi Ya'at Ash-Shaddad bin Aus yeyogere bigambo bino byengendo okogera yagamba nti al-kaisu aitwa omugezi gwe tuyita omugezi munsimuno mandana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti yoyo yakuliza yekka omutima gwe nakolerera obulamu bwe nga Allah tannamujjulula naga nti wala ajis naye omuntu gwe tuyita eyalemererwa gwe tuyita mu luzungu incompetent yagamba man atbaa nafsahu hawa yoyo agobereza omutima gwe ebyo byegwagala byokka subhanallah watamanna ala Allah kyokka tenasuubira empeereri Allah omusajja omumu hivu ya gamba la dara lilmaru ibada almauti yaskunuha tewali nyumba josobola kuzimba munsenu nga Allah mazo kujulula nga mazo kualirira kafari sobo naba kanyiza baada aswiri agenda tumutekayo la dara lilmaru ibada almauti yaskunuha tewali nyumba josobola kuzimba kaseerako tewali mulimu gwonna gosobola kuzimba kaseerako yaganti illa lati kana qabla almauti baniha okujjaka nyumba jewezimbi dengo olimulamu fa imbanaha bi khairin taba maskana bobanga nyumba yejizimbya na birungi ogenda kwesima wa imbanaha bi sharrin khaba baniha bolibanga nyumba yejizimbya na bikolobero era bigenda kusanga msajja yamaliriza agamba amwaluna ala dhumirathi najma'uha sente za feza busikaze tukunganya chomolaba nabi wafe Muhammad yagamba ati irtahalati dunya mudibiran enense sawa yonegenda kugwawo wartahalati lakhiratu muqbila esawa zonna twekereri Allah naga nti walikulli wahidin minhuma banun naye enensi gye mulaba eina abaana ate nenkomerereriya erina abaana naga nti wakunu min abnai lakhira mubeere abaana b'enkomerero wala takunu min abnai dunya temubeere abaana b'ensi fa inna lyauma amalun wala hisabun wa ghada hisabun wala amalun kubango olunako olwalero tuli mukola teri kusasula naye ate nkya teri kola waliyo kusasulwa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum attaibu min dhanbi kama la dhanba la innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد خطبة يفيتو لولا كوكويته كيرو لنا كروينشا نوكوبا نغا تمانيا بيشبه تو ينوكولا إلا نوكوته غيرانتي وبلامبو إنسينو مغيالو بطمانيا بويريري إلا نوكو مانيا انتي إنشا تغينا كديري الله تو ينو رغندو لتولي مكتامبولا إساوا يونا تغينا كروفاكو ngendo ziri nga satu tuino olugendo lwe dunia eno tuino olugendo lwe nkomero ne tubera no olugendo lwe ncha ngenda kubanga ebigambo biri byenjogedde mu kusoka mbiongerezaako ebigambo bya mumanyo bwe maliriza nine enkola yange nti tuwangalira munsi ejjudde sectors empitirivu khutube yo kubiri nchuka muko nemba bulira ko ku bintu byense eno byetuwangalira insha Allah
Omusajja ayitibwa Salman al Farisi, abasinga obungi mwali mmuuliddeko, yagamba ebigambo bino. Yagamba nti salaatun, abantu basatu ajabatni, banneewuunyisa. Hatta adhakatni, ne ntuuka n'okuseka. Oba muntegedde? Salman al Farisi yagamba, salaatun ajabatni, abantu basatu banneewuunyisa. Hatta adhakatni, ne ntuuka n'okuvaamu enseko. N'agamba omuntu asooka, ye muammilu dunia, omuntu obudde bwe ng'abumalidde ku dunia kuno, wal mautu yatlubuhu, naye nga bulunaku okufa kumunoonya. Anneewuunyisa. Biseera by'ebisinga biwadde ensi, naye nga n'okufa kumunoonya. N'agamba owookubiri, wa ghafilun walaisa bimaghfulun anhu, ye muntu omugayaavu, naye nga ffe abagenda okumukasukira ebitiiyo nga tumuteekako ettaka, ffe tetuli bagayaavu n'amaanyi tulina, era n'okwesetinga tweseetinga dda. N'agamba owookusatu asembayo, wa dhahikun, ye muntu eyesesaasesa, la yadiri osaakhitu rabbul alamiina amraadi, nga yesesaasesa abeera mu bintu bya muzannyo, nga tamanyi oba byakola asanyusizza Allah oba amunyiiza. Omuntu owangala mu nsi eno nga tafuddeeyo oba Allah kyenkoze kimunyiiza oba tekimunyiiza. Omuntu owangala mu nsi eno nga awangadde, nga Allah amuwadde sente naye nga teri yadde ensawo ya semiti gyeyali atadde ku muzikiti. Omuntu awangala mu nsi eno ng'edduniya yamumala mudda. Salman al Farisi yagamba abantu abo bamusesa. Pointi yange ey'obulamu bwe tutambuliramu esookera ddala, njagala kubagamba abali wano, idha ahabba Allahu alqauma ibtalaahu, Allah bw'ayagala ennyo omuntu oba Allah n'ayagala ekibinja oba omulembe agugezesa. Teweevumanga bigezo bizze mu maaso go. Allah ayinza okuba nga ali mu kugezesa, kubanga osobola okuba nga oli mu kugezesebwa olw'okuba nti Allah akwagala nnyo, nakyo kisoboka. N'akuwa ekigezo leero, n'akuddako ekirala, n'akuddako wiiki ejja ne bagoba ku mulimu, wiiki eno n'ogwa mu babbi, wiiki eddako n'ofuna akisidenti, wiiki eddako omukyala n'anoba, n'ogatinze kiki? Naye njagala kuwa essuubi. Allah ganti, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, omuntu alowooza tagenda kugezesebwa, omuntu alowooza anaagamba bugambi nti nze ntya Allah era nzikiriza obusiraamu naye nga tagezesebwa. Buli Allah bw'aleetanga ekigezo, muganda wange nywera, manya nti oyinza okubeera omu ku mikwano gya Allah, ekyo nakyo nkimaze. Ekyokubiri, ma kutiba lana, njagala otegeera omusiraamu ali wano nti Allah kye yakuwandiikako, sayakunu laka, wallahi kijja kubeera kikyo. Hatta walau matna li ajlihi, Allah kye yakuwandiikako kigenda kubeera kikyo. Hatta law lam nuriduhu, newaakubadde nga gwe tokyagala mu bulamu bw'ensi eno, naye nga Allah yakikuwandiikako. Ate njagala kubaga nti wama laisa lana, ekitaabe kikyo, layakunu lana, tekisobola kubeera kikyo. Hatta walau matna li ajlihi, ne bw'onoofiirawo okirwanirira okizze, tekisobola kufuuka kikyo. Wallahi sajja bwe yali awandiika ebigambo byaganti yagan, tilka hiya alqanaa, ekyo kye bayita satisfaction, ekyo kye bayita omuntu okubanga yekkusa. Kyova olaba nkugamba nti ird bima kasama llahu laka takun aghna nnas, siima n'ekyo Allah kyakuwadde ogenda kubeera omu ku bantu abagagga mu nsi eno. Ekirala kyonakyo nkimaze, idha ra'aita sadiikaka ma'a aduwik, buli w'otambula mu nsi eno n'olabanga mukwano gwo nga batambula ne mulabewo, simanya muntegeere, manya innahuma aduwik, bonna balabebo. Simanya muntegedde, buli wasanga nga mukwano gwo ng'ate mukwano gwa mulabewo, manya bonna balabebo. Naye ekyenjawulo, ihdaahuma sirran, omu wa kyama ate omulala wa lwatu. Mugende empola mikwano gy'abalabe bammwe. Ekyo nakyo nkimaze. Ekirala,
الكوه الذي تضحك فيه المرأة أكسيسيرا أمتشالا مواسكرا غاينة ديمبن السنو خير من القصر التي تبكي فيها كسينغا كارينا جوكا بيرام ebigambo byenjogera bino simanyi mulina okubirowoozaako nnyo akasiisira omukyala waasekera ng'alina emirembe kasinga kalina gyokaabiramu abakyala abasinga butunuulidde nnyo ebintu ebyo naye embalayira allah osanga omukyala nagandi seeka oba bankuba oba bankola kisente kyentegeera kyokka ne bakuwaayo emiggo olw'okuba ali mu kalina anti yayagala sente mwegendereze nnyo mu bulamu bw'ensi eno ensonga eyo mugenda kwesiima mu dduniya muno emirembe teri kisinga mirembe mu dduniya muno allah bw'akuwanga emirembe guma newankubadde omusajja mwavu mukuŋŋaanye kuŋŋaanye mukole allah jabaga yaga nti yughnikum llahu min fadlihi mungu ajabaga gawaza ekikugenza owomusajja ng'omanyi ddala ddala okyalayo nga waliwo akasenge akataggulwa kiki oluvannyuma lwa myaka etaano mukaaga afudde obonebone ekyo nakyo nkimaze olw'ensonga y'obudde muganda wange ali wano anta faqirun kimanyi essaawa zino oli mwavu lakin anta abdun lilghaniyu naye manya oli muddu wa mugagga allah tabaraka wataala nannyini mawanika kyobola omusajja ombwe yali atontoma ebigambo byaga nti fakaifa takhafu lfaqru wallahu raziqa otya otya obwavu nga allah yagabanga waali ate yagamba omusabe yaga nti fakad razaka ttayra walhuta fi lbahar oyo allah gwozanyisa agabirira obunyonyi n'ebyennyanja ebiri mu nyanja oli mwavu oyina ebikutte oyina awakyaganye wa wallahi saagala oggwemu maanyi oyina allah nywerera ku allah one day akajojja kasamba insha allah nja kwogeza ebigambo bino ebiddirira ebisembayo bya musajja omu omumanyi baali bamuyita ibuni siina musajja oyo yali musajja mumanyi ng'alina ebigambo byayogera nga bikwata ku mutwe waggulu era kyobula abamanyi bamukuŋŋaanya naga nti bamuyita amiru l atiba kabaka w'abasawo oba omukulembeze w'abasawo yali musajja mumanyi yagamba nti lakad bulina bikaumin yadhunnuuna anna allaha lam yahdi illa siwahum tugezeseddwa n'abantu abalowooza nti allah talungamyangayo muntu okugjako bo nange ntwala ekigambo ekyo nenkiza ku mulembe gwaffe tugezeseddwa n'abamanyi abalowooza nti allah talinayo gwe yali aluŋŋamizza okugjako bo mubalaba essaawa zino twevuma abasiraamu musiraamu n'omusanga ng'ali ku musiraamu munne seeka munne amulangira akana n'akataano awamu n'ekyo nga nenamba yagirina ey'essimu ng'asooga nti seeka kino kyewakoze kikyamu seeka hadithi gyewayogedde enfu musajja kyeyagamba nti lakad bulina tugezeseddwa biqaumin yadhunnuuna anna allaha lam yahdi illa siwahum tugezeseddwa n'abantu nga balowooza nti allah talinayo muntu gwaluŋŋamizza okugjako bo yaduuna annaasa ila aljanna wahum ajizuuna an daawati lyatiimi ila almaida bayita abantu okujja eri allah naye ate nga tasobola ye kennyini okumanya ate ye munafu nnyo tasobola kuyita namulekwa kulya naye ku ntebe emu kitegeza kyeri ategeza nga bebasinga okubeera ababi nga bebasinga okubeera ababi ebigambo byebiisa wala n'agamba yaduuna annaasa ila aljanna wa autaanuhum mali'atan bilmusawwilin bayita abantu okujja okuyingira jjana n'okukola emirimu gya allah naye ng'ate nabo autaanihim ebibuga byabwe bijjudde ebibuga bwabwe bijjudde ba beggars kitegeeza nabo kennyini beetaavu bayirimu tebategeera wabula ate bo bavuma buvumu yagamba bwe yali amaliriza yagamba nti ayi rabbu rabbukum abantu ekika ekyani katonda wabwe gwe basinza ayi diini diinukum eddiini yaabwe ddiini ki tebategeerekeka twewala okukakkanya abantu ne bwe tuba tulina kye tutegedde ebibakwatako tubabikkirire ate n'ekirala idhabu ilaihi wansahuhu bainaka wabainahu litakunu min alfaizin abaddu ba allah bali wano njagala kubagamba nti ayatun min alquran mu qurani mulimu aya sihamun fi qalbi dhalim kasaale kakuwa direct ku mutima gw'omuntu omulyaza amaanya
Ayo yomweta ago kujimanya. Allah ya gamba. Wallahi. Wama kana rabbuka nasiya. Allah takwera biranga. Mukurani mulimu aya kasare kakubira dala kudai direct ku mutima gwo muli azamanya na yate wayalsamu ala qalbil madhlum kaumba umbo mutima gwo muntu ali azamanyi zidwa wama kana rabbuka nasiya Allah takwira biranga ko omuntu asobola kuli azamanya naye njagala kugamba nti Allah yakuwa kasari wama kana rabbuka nasiya Allah takwira biranga ko kabazirie kabe ya gale olunakulumu Allah tabarak wa taala yagambo mbaka Muhammad nti Allah soboro kwatirira omuntu omuli azamanya naye bwa mukwata bwati wallahi la yatrifa utasobola kumusimatuka msajja nagambo mulalo omuyivu nagamba nti omuntu asobola kuyimuka ngali mukoola Allah ekiro wallahi ngagoli mukuseka gwe yali azamanya والمظلوم منتبه نينغا غوالي ازاماني اسيتوس يدعو الله علم كنت الله توتينيو abantu betuli azamanya ne batuza mikono ja Allah wange ko mganda wangali wano ene dua je kwateko mumbera je tambulira mwe yenseno Allah tabarak wa taala mugambe Allahumma kfini sharra khalqik ay Allah tabarak wa taala marira orubi oruli mbitonde byo washarika malihim Allah tabarak wa taala oberengo mponya Allah tabarak wa taala obubibwe bigambo byabwe sharri kalamihim irom gamit Allah Allahumma ihfizni Allah anta sa min ghibatihim tasoku ga yakwa bantu abo wana mimatihim no rugambo rwawe ya rab owangwe Allah man arada bi sharra omuntu yenanja galize chichamu faruddu kaidahu fi nahrihi Allah tabarak wa taala chize yombulagobwe edwe yo baduba Allah tabarak wa taala Allah muntu tasobola kuje kwatako okujjako Allah mutaso obubibwonna wallahi obuli mbantu atugwa yagale dua ya sente Allahumma ghnini ay Allah ngagawaza bi halalika an haramika sohaba ya jeri nabbi namgati ya rasulullah wa vubunzita nabbi namgaso medueno Allahumma ghnini Allah ngagawaza bi halalika an haramika ngagawaza ni halal onewaza haram wa ghnini bifadlika amman siwaka Allah ngagawaze mubintu byo Allah mukusukurumyako Allah ngagawaze mbyo bugagabyo byo nabyo boya gadde je kwatekedduwe yo baduba Allah tabarak wa taala akasembera yo dala tova kuswala ebanga lyonna Allah musabe obanga lyonna Allah musabe ebanga lyonna Allah musabe je kujewa nene baganda bange kuba mu feedback je wava kuba mu feedback je wava tani kwa kuba mu flashback Allah jakuje twali banyomufu twali abantu abatategerekeka twali abantu ngate wali atusubira kuba che tuli mu dunia muno twali abantu ngatuli bawansi ngabuli atulabaka twaunya ngate yasobola kututeka mu sente kugenda maso ne wallahi labakati wetu fanana alam yajidika yatiman faawa gwali wano Allah teyakusanga ngoli mulekwa na kuunda alam yajidika ailan faaghna teyakusanga ngoli muyala Allah nakugagawaza baganda bange tunule Allah jatuje omsajja yagamba unzuru ila man huwa fawqakum fa ila man huwa asfalakum tunulira nyo Allah abantu bakutadde wansi totunulira bali waguluni Allah tajidaru ni'matallah togenda kunyoma chengera Allah cha kuwadde fa inna sadaqa kitabullah wa khayral hadi huda Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa sharral muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa alamu anna Allah ta'ala marakum bi shay bada fi bi nafsihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minun min insi wa jinni wa jinni haiz qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب سوسة من أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين من عشرة المبشرين بالجنة رضوان الله عليهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إنك على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب اللهم اغفر آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأبصارنا ومشائخنا وعلمائنا وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم يا رب العالمين اغفر لهم وارحمهم وعافهم وافعنهم وأكرم نزلهم واسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين أقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر